Well, erinnya lya Mukama waffe Yesu lyebazibwe, njala kubalamusaako nnyo mwenna mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu yonna gye musinzidde. Nebaza Mukama kubammwe mwebale kweyimirira, mwebale kwewaayo, abasabira omubiri gwa Kristo mugendere ddala mu maaso, ate nammwe aboogera ebyo Mukama byabalagidde abakola ekyo kye muteekeddwa okukola, nammwe njagala kubalamusaako mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Nyongera okubategeeza nti obulokozi bwe twakkiriza tewali alina lisiiti yaabwo. Obulokozi bwe twakkiriza tewali alina lisiiti yaabwo, nti kakati gwe gubawadde ekyapa gw'osalirako, gwagabanyizaako bano obulokozi, gwalina lisiiti yaabwo, ndi gwalina akatabo ka lisiiti. Nedda tekiriyo. Kristo yekka ye mutandisi w'okukkiriza kwaffe era ye mukomekkereza waako. So bw'oba ng'oli eyo ng'omanyi nti si gwe watandika obulokozi era si gwe agenda okubumaliriza, ogenda kufa, oveewo, ogende, ovunde. Ago ge mazima ga Kristo. Ovunde, ogende, n'abalala bajje, n'abalala bagende, n'abalala badde. Kati waliwo konsani gye njagala okwogerako nammwe. Mwe mwenna, nze nfuna obudde ne mpita mu comments zammwe. Ne comments zammwe zonna zikakasa ekyo kye njogera, zikakasiza ddala ekyo kye njogera. Mukama yebazibwe nnyo, zikakasa ebyo bye njogera. Nze wano waliwo omukyala, yabadde ayogera nange ku issues zino ezigenda mu maaso. Family, nga bwe nagamba nti family. Naye babadde bali waka nga bawuliriza obutambi buno. Omu ku bo baluganda, bawala babiri, omulenzi omu. Bantu nno bakulu. Naye omu ku bo kwe kugamba munne nti ye ebigambo byayogera bituufu, bannange ekituufu kiba kituufu, amazima gaba mazima, omusajja oyo ebigambo byayogedde bituufu. Kakati kumpi bingi nti bano baagala nnyo mutundwe, tebakuŋŋaanirayo naye just bawuliriza bawuliriza, babeera bubeezi nga bawuliriza bawuliriza message ezigenda mu maaso eyo. Nkugambye nti bagenze okumaliriza nga beeyawuddemu. Batya oli agamba munne nti nze ayogera ku ttomu mugerwawo nfiirawo, ayogera ku ttomu mugerwawo njawukana naawe. Kugambye gye bali, yampeereza audios, yampeereza recordings. Recordings zino eziri serious level, abalokole ne mutuka ku level efaanaganako bw'etyo. Olw'omuntu obuntu ataatandika bulokozi, omuntu obuntu ataatandika bulokozi ne mutuuka okwesalamu mu mbeera efaanaganako bw'etyo olw'amazima, nti oli yagedde tokkiriziganyiza naye. Wano wetuli era weemuli. Nkugambye abakyala gye bali eyo ng'asobola okubuuka emmere ya bba, ng'omwami we asobola omuvuma embwa, asobola omuvuma ekisiraani, n'agenda ku kanisa n'afukamira, neyebaza pasita, neyebaza nabbi oyo, n'afukamira n'ayita omusumba oyo daddi, n'afukamira n'ayita omusumba oyo taata waffe, naye ng'ate ewaka avuddeyo omwami amuyisizaamu olugaayo. Kugambye amaka g'abalokole mangi nnyo ge gakyasinze okumenyekamu. Ministry ziri mu kutta amaka g'abalokole, si mutumbe yokka. Just ndi mutundu ekispearheadinga, si mutundu yokka. Aba unobuweereza obulala bungi nnyo. Kati mwe mulowooza nti bwe mba ndi wano ndi nkwadresinga mutundu, mulowooza mufa, muwulira mufa. Ninga ge mazima, gwe wenna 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 ali emutundu, genda oba oli mutundu, genda emutundu. Njagala kuwa famire musumba Ivan, Pastor Ivan, ebintu bino ndoza mubimanyi bulungi nnyo. Pastor Jeje, ebintu bino mubimanyi. Lwakuba ntulina emitima mikakanyavu, genda emutundu obuuze injiniya. Injiniya Mr. Lwanga, ani atamanyi Mr. Lwanga awo? Mutimu beegayirize. Nkugambye abasajja bonna abatuula ku bukeeka bonna bonna mutimu beegayirize, ne baalirira bati ebigere bonna bayonooneka, bonna bayonooneka. Temuli yasigaza mentality, temuli yasigaza buwongo na ndowooza
kutandika kulowooza ku famire yaabwe nedda kasita babaliisa babanywesa maza si yabagulira bupoloti yebuloba bonna bwe babagulira bupoloti yebuloba bonna ne bamanya nti atikiwadde ne fiizaze nkugambye muli ku kizibu kakati mwe waliwo abantu abamu be nadde nsoma mu komenti zaabwe nga bagamba lwaki togenda n'omugamba lwaki togenda n'omutuukirira lwaki togenda n'omutuukirira nkugambye gwe genda okola appointment emutumbe bagenda njagala kulaba musumba tom olaba n'obujulizi olaba obujulizi obujulizi ogenda kuwa obujulizi bamala kuyisa mu kasengejja kugambye ministries olwaleero ogenda okuwa obujulizi olina kuyita mu kasengejja obujulizi bwo akasengejja ekabuwandula ng'obobuga tebuyitawo kino nkugambye njala nku ekyokulabirako kwata ministries ttaano kwata ministry eri mu kisenyi okwate ewakayanja okwate yona yona gyoba mention whatever obagambe nti njagala kuwa bujulizi naye ng'obujulizi bwowa mukama akoledde naye nga kyakoledde kisinzidde wa Dr. Sirwadda nga mulimu erinnya ne Dr. Sirwadda nali mu kusaba ewa Dr. Sirwadda mukama nankolera kino obujulizi obwo ng'ogenda buwa ku kingdom oba obujulizi obwo ng'ogenda kubuwa mutungwe ng'oba oli mutundu ogenda kuwa bujulizi naye ng'obujulizi bwowa obuwa nti no musumba wange Kisaka musumba wange Kalema yansabira kino nekivaawo tebajja bukkiriza kubanga otaddemu erinnya ly'omuntu omulala otaddemu obuweereza bw'omuntu omulala we tuli kati nga gungovenu ngagamba nyangenagenda kwogenda musumba to omugerwa olwa kino nakino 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 weeyitaani olaba ng'abantu baliwali basimbye ezirayini bamaze mwaka mulamba bakola appointment teri n'omu eyitamu abasajja baliwali omala kuba wakasente olina okumala kwogera omugenda mugamba ki mulina appointment nayo oba nedda kasengejja kakati govenu ogambe nti nonzize kwogera bigambo bya bwakabaka bakatonda wano kutereezeewo oli mulwadde nze nabakubira amasimu edda naye ngakoowa n'ogakoowa goloza enamba zaabwe sizimanyi bayibuli esomesa mu kitabo kya Yeremiya Yeremiya essuula 35 n'olunyiri lwa 15 bayibuli esomesa nti I have sent you again and again I have sent you my servants prophets nkusindikidde bannabbi bange abaweereza bange bannabbi bange I have sent you my servants prophets proclaiming turn now each of you from your wicked ways Yeremiya 35:15 nkusindikidde bannabbi bange nkusindikidde abaweereza bange bannabbi kyusa tereza turn now each of you from your wicked ways mukama yibazibu each of you from your wicked ways correct your actions Yeremiya 35:15 soma kati bayosome bayibuli ompeyo nabbi omu ayasindikibwa oba ompeyo omuweereza omu ayasindikibwa ogenda okutuusa message eya correction oŋŋambe nti yagenda na mission ya kusaba si bwe kiri abantu abamu mulowooza nti tuli wano ebintu bino tetubimanyi abantu abamu mulowooza nti protocol tetumumanyi tumanyi protocol waatambula nkubuulidde genda osome genda olabe nabbi Yokaana mu kitabo ekyokubikulirwa ng'ayogera eri amakanisa omusanvu meseji gye baamu okubikulira kwe baamu eri amakanisa omusanvu amakanisa omusanvu gonna galiko ekyokunenyezebwa wakola bwoti waliwooti okwagala okwasooka otambudde bulungi naye waliwo ensonga eno ddayo mu kwagala okwasooka neredededede n'ebirala soma amakanisa omusanvu agali mu kitabo ekyokubikulirwa bonna gaali galiko ekyokunenyezebwa tewaliwo kanisa etalina kyakunenyezebwa kino kibabulidde tewaliwo kanisa etalina kyakunenyezebwa ekanisa zonna zirina ekyokunenyezebwa naye kanisa zonna zitereera butereezi bazibuulira bubuuliza okutereera kati mwemuli emuli mu kuprotectinga Nebukadduneza mwafuna Nebukadduneza wamwe mwamala tomu ate waliwo amugambako mulimba ago ge mazima ge mbagamba nti mutundu waliwo kimenya maka munene nnyo ekyokubiri kinjala okubagamba Isaya ani gwe batumira Kezekiya gwe batumira nabbi yali yani gwe batumira nabbi nagamba nti weteketeke kama watu wayogera teketeke nyumba yo ogenda kufa weteketeke nyumba yo ogenda kufa Isaya gwe bagamba gendo mugambe teyagenda musabira yamugamba weteketeke wetereze kubanga ogenda kufa mweraba
Bye.